mwana gwe bayita Aida eyali akola mu gundi poison edduka lye bayita poison ne batambula naye ebigambo ne boogera kino bwe batwalira bwe baagendanga okusaba ogenda otya ng'omusabira eno gye twagenda okusaba nga bakusibye nti ng'omusulira yayinza okujja n'atula mu dduuka bamusibe abeereyo yo yalowoleza ddala sidda yatisiwungagi kyayisi bwe baakusiba abatema bafamire yo baasanyuka oyo kanti kugambye kati nze nga babingambye nabi naye galugamba atitinye kati ddaladala ate n'obigambo omuntu gwe mmanyi naye nga si gwe gusoose okwongera ebintu ng'ebyo ate bye mmanyi kakati awo mavumiravumira nga tayagala kuba ate abimanyi bituufu naye nga tayagala mbyogereko tayagala era nze bwe nakoma we nikolasi yaliyo ku kisaawe kubakoma naye nga abeera akuba aloza nti mukubo bankwata ndoozaalozaolulandingabajjamuyalowoozanga kati ekirala ono omukyala ali kulya nvuma bwe yatandika naga kati kamugambe buli kintu kye batabagamba nga ku famire yaabwe oba kye batamanyi ebintu byanvuma baswaze taata wange n'atandika okubiteekayo simanyi mpako cocaine ne mugamba cocaine nja mukuwa kye yeerabidde nti taata we ngabe bwe yali takola nze kyemanyi yakola kyokka kutikka ki njaga n'agitwalira nda ne bamukwatira buli omu akimanyi naye gwe obitimbye kulyo byobyogera abaana bange babisoma babiraba bagambagwe kati anti nga bwaŋŋamba kwolonga ntabuse kwe gambanga nasazeewo mugambe buli kimu nga simugamba nti yagwe gundi naye nga mugamba facts zonna kufacebook era buli kimu era post yagenda n'abisangulayo anti kwe natandikira z'omuvuma buli kimu naŋŋamba ebyo nikugambe basigala bakyabyogera eno nabitika naye n'abakulu abalowooza nti oba nabikolera ddala bayinza okuba sibanenya kubanga wakawo bakimanyi nti omwami wawo yabitika n'abitwala nebamukwata nabyo kitegeeza bagamba nti naawe olaba oyo omwana ahakweyakirabe nakirabira which is true naye okubeerako ng'onswaza buli kaseera kongera simanyi kino kagamba ekyo nagamba what ate nga n'oli yagambe yabitise bingi kwega nebabeerawo nga banswaza nze taata wange teyandikoze waliwo ebintu abantu byegobaweeta taata womuntu tobikola nali muto taata wange yali akola yali tatulaka n'anywa sigala n'anywa enjaga n'akola ebipasiyaina gwalina okukola gwe abantu abanywedde ebintu nebagenda ku muto bye bakola so I'm proud of my father yakola mu katale naye yali akola taata wange teyandi my father would have never subjected me to indecent exposure ebintu bingi nnyo bw'ogenda ku post gye nasembayo okuteekako ekwata ku baana olwejja okutegeera life yange ekyo naye ate oli omuwala bwe yali anvuma byonna nabimuteekerayo era njala nnyo nzire mubaŋŋambe nti nnimba n'agenda bwe yagenda okulaba nga ŋŋenda mu bingi n'abisaabula ate kati nekeerabira n'okwerabira nekateeka yoren is my sister simanyi diyo baboluganda bita atugamba fene tubiyingira ng'avuma era bali abampaana obabaamatiyerwa muno omubeeredde kibulirwa yeteekayo ekintu kati n'atakoma awo kati mu akawunti ye yennyini n'agenda n'agamba omuntu omulala gwe olina karia yo your career is just beginning why don't you concentrate on building your career than posting ironing all the time agamba fani lwaki tofa ku mirimu gyo okusinga okubeera na facebook ng'oyogera ku airini ebyalesakayimba teekako weefeeko ekirala does she pay you muganda we yagamba oyo yivet mbirino oyagala biraba nojja bindaga nti akusasula agamba fani kooli naye namugamba manyiki oba okola ndetera bbuloka nti andika okuzimba karia kati ebirala n'avumira nga ddala abantu naye yadduka kukulu awo yagendanga abisangula ebirala ne babisangula ebirala ne byeyali antekedde ku kiposita eyo nze posita nali ntaddeyo mwana wange bw'oddayo n'obikebera mwana wange yali ayambadde ekkanzu kubanga oba si muguwa ddalu ategeera enkya anvuma ndabayo omutwe obigoye obizzeemu biki bw'onteekayo abaana bange nga yegeza nice biki kansirwa lya kombo how old awe natandikira kuba nali nkaliza ku posita eyo nkategeeza mbu how old namugamba badde totangalira ku peji yange naye mugambe kakati okuva olwo ate waliyo n'ebirala naye kasita baliddamu kuba nzimanyi oba kyonna kyendaba nti be bo kuba nze abanvuma bano nti tayagala I know I understand naye abo bo n'oli naye mumanyi manyi enjogera ye mulabe gyavumira abalala nakinakinakinaki ne bwaba ayogera nekwegamba ngambemanyi bulungi nnyo nze era nja kwogeranga mazima gye batayagala kuwulira oba byatayagala bantu bamanyi byonna nja biteekangawo ekyo kyakawunti kizeemu okunvuma oba ekirala kyonna nze jjateekangawo bikwata ku bo byonna ne sina byenjogedde byonna oba screenshots z'agantu gaabwe ge bayogera ku bantu bebavumani just mbalage kuba abantu bangi buli omu yali nga ayagala kuwantaakinga biki naye buli ate ayagala okuŋŋambako nga balina kye bamuvumye muno bamwogeddeko kino ate abobukka bana
naye nga bavumye ekikati abe kyonna kyonna bavumye buli bavumye sengoli bavumye ankoli bavumye abebukojja buli omu abantu bana abanyiivu abanyiivu so nze bwe nfanga saagala batandike kulimbalimba kuvuma famire yange njimanyi ebiti eyo sigigenzeemu natandika obbanoonya nitandika okulanga reunion buli mwaka nga tweraba abetaata era tukwataganira nze nekwolo nange posti yabwe nagiteekayo tebaasanyuka bampita ne tutuula kati abitono tono bibaali batama byonna ne mbibalaga ne balaba ennaku yange kuba baalooza nga oba ndi eri ndi musanyufu no olisibaloza nga oba olusikale oba tobalabe batokoze eki naye nga obeera awo tomanyi kikyakkola kati nze saagala ku waliwo saagala kulaabya abannange bye bayisemu ba radio ba bitama babikole ku lumbe lwange bavume famire yange bakaswaze mbono yali akoledde eki kuba mamange lumu yagamba uyo ugendo mu ebitwala ebigezo zinatwalayo yali akoledde eki tatao yes naye nga sobola kyogera oba nayogeranga naye nze nga ndaba agezeza akalina kyakoze buli opportunity yatatawange nokumblocking nga bamblocking nae wagambye nti lweyagamba nti osigale eno nebamunga anti yes kitegeeza bamblocking maybe yaniagambye okumanya nga yali muntu wabuvunaanyizibwa yayongera nzizayo sinia wansinia tu waluli twali Kampala kati babuze akoledde ki nti yali akoledde ki nze ndi maama akuzaala yakuguza baba la tebalina kyebamanyi kutatange tebamanyi era ekintu kyonna kyonna kugamba oba bye bawulidde oli abayogedde kwegala ekintu ekibi kuba waliwo ebintu era nabyo mu ebiri muno omuwali oyo Yvette ng'ayogera wano simanyi nagamba ki maama naali okagamba ng'omanyi butaata weyo yakola wat ne wati kugamba ne baba nti tebandibadde tebaoba waliwo bye byabawakanya tebinkwatako naye ate si byakugamba buli omu okusinziira ku ngeri gye tukuzeemu nga buli omu kugamba nze taatange baakitwala nti nina okuswala nga ta soogera nze soogera ku taata wange kubanga somehow nswala nti bali banaagamba ki naye si nti nze nswaza naye nga sirina kyakwogera ate mune daddi ate daddi waabali ate daddi kuganzi nga sirina kyakwogera Irene, ekitegeeza nti singa nani teyakulaga taatawo wanale nakatsimanyi bwe nandibadde namumanya simanyi bwe nandimumanyiza kuba yamundagawo era nimba kitebandazeyo bantu balala ate nga bali mu mutyana abamu oba naye ali awo nga tewali yali antuteko wali waabe era simanyi oba baali bamanyiyo kuba just 2 kilometers from yali abeera tuke wajajja naye simanyi bwe nandibamanyiza kubanga paka ne kati okugjako okutandika okwogera ne mamange nandagaa ti buli omu yenna amumanyi maama abamanyi bonna ato bonna abamanyi bwe nalabira ennaku zino jjo wano bwe nagenza okulaba taatange nga balabye ebyo ebintu naye tunuulira ekifaananyi ky'embaga kati ne bandaga nti ono yitaata atadias actually nga ye best man ne ku mbaga yaabo so bonna abamanyi naye teyabandaga kugamba ye baiba splitinga bubisi bimanyi naye tebyandibadde kugamba tebikwatako era nasigala nga tebinkwatako nze neenoonyezanga engeri gye nkolaga ne taata wange nga tewali ki kuganga situmulidde byakubanga ebintu bizibu nnyo biba tebinkwatako naye ate okugenda bali ne batandika ne bali binnangirira ate ddaba taata weyo ndaba yakolabw ati bemujjanya nnyina senga waabwe ye yabyogera nga introducing abantu oli omwana wa mukazi oli mujja mwebuusa mubuuza si byatando nyago oyo Yvette mwana wa fosa asooka oli wakubiri oli mujjananyina so kati kaseera oba mwana wa mukazi kugamba ngaobeera woyina engeri gy'olimu buli kaseera bakusalako bakusalako toletaye naye ate era nga sigamba nti nabeeranga ate munnaku yokka nga nzannya kubanga oba omuto oli innocent nga nina ebinsanyusa music anyumira n'ebiseera ebisinga nabimalanga ewa anti wange bwe bayita Brenda nga bwe ngendayo nkimanyi nzijukira nga mbeera saagala kuddaawo nga mbeera saagala kudda olumu mamange yagenda mazina nga ninaga emeera egyo myaka 9-10 ne bagenda mazina naye twaliwo n'omukozi kati mwami we teyaliiwo yagenda okudda ng'abuuza balaze wanze nga sibimanyi omukozi naga nawulidde bagamba audis biki naye kyali club clouds gye baali bagenze netudda n'amugamba agende netusi ne basibako ani agende taata agobye maama era ne batusibako babiri ekikeesi nange ekikeesi kinene nnyo emigugu gye gye yajja najagende najo naye emyaka egyo 10 nga tugende naye nze walinga abapangisi aba neighbors nga beŋŋamba ebintu kimu nga nkibagamba abamu oba gye bali babimanyi kati bayinza obiddamu oba banampulira olwaliro nga mbibagamba nina nimina nibaga tugenda ne tutagenda nattene miranga nakaraba nga tetugenze manyi noobeera muto waliwo ebintu by'ofiiringa ngeri gye ebintu ebibaawo ng'obiwulira muli nti this is not right nakaraba amaziga
kati ulunaera unemwe ya usini ya wanti ni atu nalinze njoke deti nze sida yeo sida machingi sida yu ila pitao ningende wa antu wa mbele yu niyo kola chinga sida nalaira na gani la dala ni jaja ni mkanzi sida kutaya Irene ya ye kati chansi za yu nizo kumbu zangawa da yu uyu mwami yafa so tata wabani hey. Katatuwa choga mante kijunga chichari chiuma ngumami ya fa. Ati kakati ne maridisa. Katinota ni kazi ne mbeira. Banuwa kula gandawa te uyusiwa wano. Simaibichi. Bafano po bazile bagambi ebigambo. Hmm? Ebigambo. Walwonze mitu wena itamu besi japo nyonyola. Hmm. Kati abantu abakulu kugamba abantu abakulu. Ne kati abali wo. Bari kola abantu abalala so chiyumba. Bilibi ya njeni yela. Which is bad. Chiyumba. Oli kumpolo kome dembe libogola simba. Chena musamu kasisi satu. Irene Namumiru. Gwe tulina ye. Mpozi na mwere lidi yo. Namumiru Irene. Gwe tulina ye. Akuburia. Yako zori imba wali tansini. Part of. Ndoza really inspired by that story. No, byonna naye kwe gamba, era kyoyina okumanya kye mbadde ng'aba, nti tubaawo ng'oseka muzannya, era nalinange time y'amasanyu naki, so nakyo nkyebaza Katonda nti nabanga ne time eno naye n'ebyo ebibi byonna yabinzija kwe gamba, yanzija nina byolooza nti tebyalinga binene bwe mbitunulya kati nga nawona nandifudde nandyese nandikoze ki, naye nesibikola. Kati nina we nnyimbira ddala ekyo kyo si kirumamu nti ne kati bakola bukubiriro okulaba nga nkola ki. Nansana okuba ebintu ebibye nnyo kati ne kusaawe eno. Four people. Ne kati kati woli. Sobola kubanga bakitwala muyimbi tajja byogera ku bana byogera kajja kuswala. Abantu bajja gamba eh. Of course nti oba olimba bagenda kunsunga bansunge naye abantu n'abalala bayige nti waliwo ebintu olina byogera ku bw'otoyogera you can die. Depression etta abantu ettira ddala n'onoonya bw'oyogerako naye nga tomulaba n'oyagala okugamba ebintu nga teri akutegeera. Ne kati nkimanyi tewali agenda kutegeera bagenda kusonga which is okay. Naye nze mulimpulira nga naterira bwe muddala mu post ezo omuntu anaagenda n'asuna abitegeera. Nakyogera kye nali njagala okwogera ate era bakimanyi bakitegeera. Nze n'okusooka nali mmanyi feeka gundi. Joba akawunti obaji haki. Nakyo kitono nnyo, nayogerako kitono nnyo. Kwa you cannot, tosobola kubanga okolera abantu bulamu bwonna bwonna. Abantu abakulu abatuddeawo balindirira bba wabwe bakolera ki, ebyo ne bikwogezaako. N'ogenda n'ogamba bakwano bange ebintu n'osigala nga tolina na mikwano. Omukwano gwe batasobola kujjako, ate kwe basigala bakwano baabwe ne bajja ne bagamba Nora yagamba yakumala n'owabula Nora namukola ki. Nora nga mkwano ya mkwano kyokka nafuka mkwano gwabwe era ye n'otoddamu omuwuliza nga bamugambe buli kye baagala omugamba bwe balema oyo omugambo baakuveeko balaga oyo oli Lydia bweta mukwano gw'omanyi byakwogerako bagamba ggolo kati waliwo ne kazini era nawe oli omukyawe yes kubanga ebimu balowooza oba sentence wabalinziya ne bano oba just obeerawo nga tolina gwoli naye naye ate ggwe n'obasigalamu so obeera awo kwega waliwo abantu abamaokuzanyira ku emotions za banne bwekye bakwagala oliwo amala okuvuma enkya ate teri sorry teri kwetonda nti onoyogedde kino tebeetonda era bwe balina kyeyetaga nga agamba maama we nga akugamba kuba ekyotwetnambirumuamugambye ate nga naagamba naye namala neŋŋanda obawebabawe ekintu nambiru muamugambyeko naye ekyo kyo tekiriyo tewali ayinza ga nti nina kye nali nkoze nemba nali nkikoze which is okay niba takyogera naye kye nakoowa kugamba abantu okubeera wate kye neewunyaolyo okudde nawandi naawe omuwala oyo siina nannyo nze emboozi naze kubanga n'emboozi zaabwe sizisobola oluba okwogera aida yagudde dda luba bitegedde olwayo no yeyaloga munne olwo yekugamba ebintu iveti yeyatugamba nga ng'oli mu japaani zinayogeranga naye wano simanyi kubanga atukoma wanne mugamba omanyi yogera ku bulamu bwo lekera okunjogerera lekera okuvuma abantu ku lwange yodekera waliwo mukwano wange yangamba ono yenga she's so much about your life buli kimu akiteekayo kiki ebifaananyi ebisinga byolaba ateekayo about me tebyava nti tabirina nti kuba birina nti akwagala yajjakoko mu nju yange naati nkulaba ekintu byonna n'abikuba ebyo ebifaananyi byagenda ati mbayo tebabirina byaki simanyi kuba nti ayagala okumanya nnyo naye ekinkwatako kubanga ate nga zisina mboozi naye emboozi ziri awo okujjako ekyogambo oba oyo omuganda nibigwereyo ngaembi emboozi zange ndala nzinyume n'abantu balala namugamba lekera okuvuma abantu omanyi bwoba tomupostinga bifaananyi byange life yange sibikuba mpozi sibipostinga kirala sibapostinga o edda nnenyi edda ennyo nemugamba tontaginga nakuntaginga namaliriza n'omublockinga nga saagala kugabya ebyo ebibakwasa obusungu kuba saagala kulaba ye byateekayo
simanyi oba waliyo birabeko nesaagala bira nafunayo account awo ejjako kati ewe yange of course abiraba bamanyi bulungi ekigatewa bagambye bakazi lwaki mulikinga ebintu bye balinga abataliiko nze sibalabanga konti oba balikinze ekintu kyange oba bapostinze eti nabira akola concert yenu baki naye buli kimu bakiraba lwaki mwaposti lwaki mulikinga Instagram bakazi nkazi niyo gwe nasanga naye taata wange lwaki simanyi ye kati nayo ne bagenda musango yoyo nambiru goyitambula naye omanyi byakogera and that's their way of talking. Katwala muganda ngomu ye gwe nkolagana naye kugamba namwagala okuvanga mwana mto mwabo yes bamuyita buba era ye tewali kyeŋŋaana baki of course ng'omuntu omukulu mmanya nti leero kino sijja kikoluba kiki naye akolamu ekyejo kye era baba balina kyebagala kati ye gwe batumako kati namuwa emmotoka emmotoka nereeta ebigambo emmotoka yo gisimanyi yabbe kino yajasiza tugamba muntu mukulu nagimuwadde edo mwana no wagimugabidde akimugabira tekina oba bakoze kiyiye mwe muyiye temumbuulira bwomanyi yagikondeseza million 5 manjiza yagize kugabali awo bo benyini nyini bewala beyogerako agantu agali agane mugamba nti iye nti kati wewuli bagoloza mbu omwagala nyo fenna atwagala Smile ki era fenna tukolagana naye omanyi byakwogerako nawe kinagamba bannaye mwagala mbeere naani mwagala nkole ntya naye buba bwe mbambi mu oba mukoledde kino kiyamba abantu fenna kubanga naye abajjeeko namwe omukuku kuba buli omu asaba nkugambye nti tebalina kye bakola bonna tebalina kye bakola kati bwe mba muyambyeko kugamba byannema okutegeera naye nga bw'owulira nti nze obulamu bwange bwonna bubadde bwe butyo bw'oba omanyi story ya Adebayo Emmanuel Adebayo n'obikka bikkako nakoze n'oluyimba olulalaira bwe bityo baluyita w'okaabira opimanga w'okaabira si buli atakugamba essomo nti aba takufuddeeko mbe kugamba mbikka bikkako buteraliikiriza bandaba ate ng'ebizibu nina byebimu ebirusi bikusinga n'ebibyo era oluyimba lwebayita opimanga w'okaabira mukwano si buli atagambye essori nti aba takufuddeeko kugamba nti gwe olinajja n'ayogera ebintu nga nzondaba eno nseka naye nga byennina otudde ku bintu omugugutudde ku nkatto simanyi bazita nkatto oyagala kuwasaba bikukola bikigaze ndi erinkikitana nakuzimba nju kyokka gwe olina ne gy'obeeramu nze sirina gw'olemerako gw'otuteeka ku bunkenke bw'okugawa sente nze manyi nazaalwa sirina kintu kiri awo nti bannaye katonda mpadde manyi nti n'abalala gye bali bangi naye wabayiga kwekolera nayiga kyeŋŋamba nti n'abalala bandiko n'otobeeraawo kukijjanya mu nnyoni olw'okuba tojja kwogera ne mutuulaano n'omuntu ne bakuleetera ekintu n'okimala okigula ne bayinca ne bakuleetera abasirikale bakkwate ekintu kyokugula ate ng'okimanya abasirikale ba wano basobola okukola ekintu kyonna kyonna mukimanyi uganda bweri ekintu mwana kiguze ng'oli ya plannings bakikuleetera oba okigule yinca ne bakuleetera abasirikale ndi waguze ekibbe oba wadde toliiwo ne bagamba ddala olunaku bwe luti kyokka nga omuntu yekanza amanyi oba lwentambula nye maama wange kati ye oba njogera naye ebintu n'abigamba oyo abagamba mujje mu mukwate oba n'abagamba olulala neera namuwulira agamba mujje mu mukwate baganda bwe bagamba bapoliseugambye abantu bana yes so nze ebyo ebintu nabiroopa dda ngenda njogera lwakuba nti munaye neeyogerako neerwanako kuba ebintu bingi nnyo bo bennyini beegamba okwetta oyo namugira nja mutta namutegekera abasirikale bajje bamutte ojja biwulira ojja kubiwulira kakati kati abo bakwana baabwe bagendamu ne bakugamba Irene weegendereze ogundi mumalirivu so ate n'ebirala byolabira ddala nobira n'obiraba ne bajja ng'oli abasindise ne bakubuulira nti twaze bwe tuti nga lwaki togenda newerokugamba okola statements zo ezibeerayo ne mmanyisa na buli abantu abandi close tenina nekizibu bwekinaekiinawenatiira like 3 years ago nga bulunaku nsula ndozi nkya ngenda kufanefengaletubitegeera kati ate osobola bitegeera kwekukubikkabikkako ndeme kweraliriza oba nneme kwogera story bibeere dramatize oli alowooza olimba okola ki naye nga gyebiri nga gyebiri kitegeeza nti bacelebrity balina life enzibu gye basobola oyitamu naye oli nga ali blackmail bantu gamwe naye omuntu nze bandibaddeko abantu abalaba blackmailing naye baganda empologoma abaana bali nze nsisana bataata wange si ogamba ebyo bawali oba batwalidde muzi bali tuli bulungi kwega nina famiry eri solid mutuula mu nkiiko nemukola ki nemugamba kino tujja kukola kino tujja kukola ki abo bye batamanyi kyokola nti nga bambeeza okuba balooza nze sirina gye ŋŋenda sirina obakiisimanyiendala nakirowooza dda nnyo neŋŋamba naye imagine 10 years ago ninga kati ddala nanfiira wano nanfiira ano tatange yafa
abaana bajja ssaawa mukaaga n'ekitundu ne bazika ne batambula ne bagenda nasulayo bwomu ne bagenda ne baddayo ewaabwe tiyo yona nezijja nga ngambye tola ne ngambako nenfunira wano obuzibu abantu bagamba ki kugamba kuganingamba babavume babaswaze kuba bavuma nnyo bamanyi okuvuma nalaba wano ku kijapani ngengeri gye babavuma mu bavumyo olwo bakoze ki babavume babaswaze I don't want that saagala kufanga ninga atalina famile saagala kuvola famile yange banzi for denzo baba bakoze biki wani tatange bamwogera kuba naye saagala nfe batandika okugamba bamukolera ki babavume nnyo oba baana bange n'okulaba ebyo ebintu I don't want so birina okukoma kati abasunga basunge but sometimes you know zibawe buli lunaku bayogera ku ntwaleyo mawulire kukola ki ebimu ne babitwalayo ebirala byonna kumwe ebirirwa kuba nti tebajja nti ffe tubyogedde but I know tugambye 80% bwolaba ekintu ekyagala okunkwatako bwomanya nti naye kino kale banaabe wakale bakimanyi empologoma yeddembe kati gwe owulirize oyo omukyala bwayogera ku mama wayogera omanye nti kwegamba family you already a mess a total mess and who is responsible I don't know kati tebikyankwatako I just don't want to know I just want to live my life peacefully kubanga abantu balina bagenda babangi babeere nabo nze nakita tugane nyumba nti otuuka n'oku bamuyita Irene Nambiru akayimba ansiimye ke kayimba kakapya ayina n'akalala nsumulula nekwogambe bwakayitani ezonjaze fulumyaleta baluyita baluyita wookaabira ng'ebizibu bingi byolabe kwega no nti opimanga wookaabira kubanga ojja kukaabira nogyobingambe byange binene okusinga ebibyo naye ate oyinza okulooza sikifuddeeko bufi kumbe olowoozezza abnoga nkala ono ali bulungi naye alowooza ali bubi okusinzira kati nze nga bwondabira alowooza sirina kizibu kyonna so abantu bonna babirina kubikkabikka ku mbeera buteraliikiriza bakola ki bakulaba tubikkabikkako oluusi naye ate teri mbeera esinga bubi ng'eyo kuba nti kwegamba naddala kati omuntu nga nze omanyi bakuzadde eri tolina muntu gw'okaabira ku kino bw'ogamba kino oluba n'omala obyogere nky obisanga ku street obumanyi sente talina wadde ekikumi ng'obigambye muntu ogwo n'obisanga sina mumawuli buli omu ku wilson okwo engamba eziri oku zimanyi ku makindi waliwo na omusajja walukagayi yakiyima ngu simanya ndi nakigambye leero wembaale nankubira nakigezanako neera nenkyogera kintu kimu kyokka kyokka nti sirina euro 12 era nakisanga ku ki engogezesa yes era nakigaaomu era nakisanga makindi nali france nakisanga makindi kamimbagi nambiri 12 nezimubula talina 12 yasabiriza bayiveti n'asabirizaani sikikolangako nakyogera bwogezi just nabyo gye kituuka nakisanga ku street n'omanya abantu bobeera nabo era naseka nengamba kwegakati awo bwobeerera n'ebizibu byo n'ofiireyo nga nga wandiyagadde obyogereko naye tojja kubanga oli ajja bitwala abe abiteeke mawulire obeere blackmail naye nze ekyokutaba nesente ate tekibiswaza naye kwegamba abantu engeri kubanga abobeera nga babivuma alooza alina sente sente ki alooza agula emmotoka watuuka wagende france watuuka omuntu yangamba ebintu ebyamala nebiviire ku mutwe kyeva saagala mu biwuliriza nti olaba ekimotoka kyavugamba wala wano bavuga emmotoka nengula endala nengula endala gundi emmotoka eyo nasembayo gibuzako nga 1.5 kati oluza yagiguze nga mmeka tebakugambakoyalesi kapya emmotoka eyo alina kaadi naye kati eddako ty ekyo tebakyamanira ddala tebali nze sirina nakyenyindi kyenga nti oba kikino kuba teri yali angambyeko munaye webalewakulikamnayewalesemmotoka bwe babivumanga sinaba ate nze nasooka nga kulanga sikikulu nnyo sikikulu nnyo naye ne bagala byokimotoka abaana wano yandigenze mu bondi n'afuna empya nga nze sikirabanga ekikulu etandika okuleeta mpolampola yes noleeta eyiyo nongaakandeete yange noleetako okwegakati nagamba ndiaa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 a
Because muri ba no muri ba lunganda. Bwoba ogamba. Ndala kugambye to tombuza kubanga era bibadde bwe bityo era njaku kutulanga ya badde ze sibi yombera musigena ne bayombesa ne yeka ubabi bibayombya. Tewali bibera bwe bityo. Kubanga abantu batunna no bategera kakati ojja kuulirizo yo mwala byayogera. Yaganze nakula manyi na mbiri we kaya kaya ina magezi. Nti abalali banze tebabala magezi. Kati of course okirabala bidwa kya yogera byayogera gobayi yakula manyi ze babala mu magezi awa. Ewaka. Kati tola bensoma lwaki ayina okugenda ye nagati. Uligasiya atoli kintu so baina baina complex. Na number fani. Echo kale kya nnuma mu eh. Wana tebereza mu nganze gwe bakigambe. Ekiri. Ndi nga ndi awandise ndi moyo mulaba nnonga diva. Na efe. Aha, kakati ebyo babiyogera dda. Muna kati nabimanyira kubanze babigambira ddala abantu gokolo wabira bawo ngatera biliseko. Babigambira ddala talina kyali totubuulira. Oyo sina we waffe oyo esa we yabiyogera oyo nga bwe yabigira. Sina we waffe. Oyo esa we yakuba. Yakuba oyo Nicholas. Singa Nicholas omulaba gogo bakuba. Bwati bwaki wabu yagimulinde musimanyi munana gwakiona bagago. Kugamba buli omu alina badelegating emirimu gyabwe oli ye mukubi yayogera akola ki Nicholas yagamba kati mulimu mukwata gyabwe Nicholas ali muganda waabwe ate muganda waabwe omwana w'omwami hey, ate baaba simanya mutulayagaggo katona amutte kati oli event ye muvumi w'ekika kyonna kyonna yabavuma omulala muwi w'amawulire kino ndaba n'oli yakola bati kati ebyo bulabe bitono bw'osinga obadde ng'ogenda otunulaira emumwa za akawunti zaabwe ojja kulaba ebirala bitegere kugamba wekyasingira okuntama ngende empandikire bwenda kutandika kummanyira kukozesa abaana bange omwami wange nayawukana naye mu 2009 nga tulina abaana bafe babiri buli omu namuve nga o yaali bulungi nyo baira batukolagana boti bakimanyi n'omwami twogera tukola buli kimu ngaabaana kyebateeka okukola buli bulungi nnyo kakati nga baazaala omwana kati omukyala oli omwami we yazaala omwana omukyala kakati kana akasiru kaloza nwana n'omusajja tamu followinga olwo yagaza akyo omusajja eyali taata w'abaana bange gw'otoyogera naye nayawukana naye tamu followinga kati ng'akwata nze omwami oyo abuulira jjajja w'abaana buli kigenda mu maaso n'amuweereza ebifaananyi yes yekka gw'abiweereza kati nabisala kati omukwano wange n'ampeereza nanga bino biki mukwano gwo mukwano gwange wali omukwano gwe nze naba blocking adda sibikebera siraba bintu bye bisaagala kumanya but after while nga ngamba bino biki nga Yvette addidde ataddeyo abaana bange bali ne bebi waabwe omuto ebifaananyi bye baaweereza maama yekka atindeyo congratulations to the Morels bazadde omwana omulala takigambye nze takigambye mwami nti obamutaaginge nti obaayogera naye bamukubira essimu ngakitimbe kati weba to babaweereza story kati yalowooza bagenda okukola story mawulire bannangemu magezi g'amanji alowooza nti nze mwana n'omusajja banwana n'omukazi we nsobola nti okula n'omukazi alabirira abaana bange kyekisookera ddala kuba singa teyaliyo singa simanyi kyendiko omukyalo oyo yazaala omukyalo oyo bo tebamanyi kutomwinako buzibu naye bo balowooza alabirira abaana bange babeerayo bulungi nnyo kati ye n'ateeka ye ebyo ebintu ne batandika omuza ye nambiri yafunye olubuto simanyi bubiki bwaa si yabamuzaala naye kisanyisa abaana bamugana ndiki kyokka kabyogera siyogera nako maze myaka bw'amala okwogera bino busimanyi ddiba biki ng'ateeka ye ekifaananyi kye siyogera naye ye naakuvumye vumye ayogedde biki kyokka soogera naye maama lwaki abimuwa ye kati saagala kumanya kati ebyo byonna sikyagala kumanya kubanze bagamba mbawaayiriza baba muvumye bakiti byonna n'okubwagala okumumanya tayagala kumanya gamba waayiriza abaana be lwaki sibaagala naye njagala owulirize enjogera z'abaana bo n'ebintu byebogere babi beeyogerako olabe kwega kati ekyo ekyokuba nti neeteekawo mwana wange n'atandika his nice kyokka eri omuvuma en weeyogereza ku baana bange I don't want abaana bange batunulira ebintu ebyo nze sipostinga kifaananyi mwana wange kyatangambye postinga ffe etteeka tuligenderako toposting mwana wa munno in France toast posting mwana wa munne lyo busango musango to posting no gwene wete sate saye bebe tubikolera ndi to post nze siba posting na babwe siba kubecho ne sisagala ne siba posting nze ne bintu kyenteka ebyo mwana wange omwana ya mara bikiri kubanga mwana aga jakula ngalabe bifana byatayagala right now bakulu bali ba adolescents amanyi kino sikyagala nekino sikyagala teeka kino kyokola baya ngamba leero kino kyomuwana oteeka kyomuteeka kubanga to no recording nga tobiteeka kati oli ajja aguzuma n'ebifaananyi by'abaana bange simanyi biki biki ebintu abantu bye bawandiikirako buli omu abitonola yalina omumwa ogwogera oba migasi yalinayina abaana bange bagende batunuulira ebintu ebyo I don't want
Munange nno oli ku mpologoma y'eddembe simba eno yennyini pokyali Irene Nambiru tutunulira kayimba ayina kayimba ke bakayita nsiimi but story ya Irene oyigamu ki nti mukwano gwamwe oyinza okuba ng'olina life gy'oyitamu olumu si kirungi kusirika nnyo kubanga oyinza okufa depression. Kwegamba gwe osirika oli mukulu osirika obanga ngamba omukazi oli wakabina kanini nnyo mukube tebimuluma yongere okubeekibookozi tezimuluma yanakabina kanmulaba kugweri naafa ekyokubiri nti ali eyo gwe nange olina obuzibu bwoyitamu si yenkomerero because Irene akubuulira ebyo byonna byonna byayisemba she's a star and I mean abaddewo okumala ebbanga ddene so kitegeeza nti nno naawe osobola okubeera owakabi regardless of ng'ogyeko ebyo byonna byonna byoyitamu so kati kitegeeza famire ye muli bulungi eyataata nyo naye lwakuba nti famire yange tebabamanyi nabbamanya temanyi famire ya maama teriigwe bikwatako nze tatange nga mulaba bulungi kati nga takyajjaka tweraba nalwala nagenda okumaliriza amaze okufa ne bateekayo taata be yafudde amukolimidde ani yabyogera mbukubanga simulabirira sikola ki kubanga bo bwe balowooza okugenda okulaba ku mawulire mbi yafudde ankolimidde maama abantu bonna bafiirwa nga tebabi bawandiikako ebyo mbu taata bwe yafudde amukolimidde watamulabirira takola ki simanyi biki nga bano be bayanguye okubibagamba ng'omwami yali bwe yagambye nti Irene yagendanga n'akola shi emiti yana naye nga tasobola agenda kulaba kitaawe kaakati kizze bulungi omwami gwe nkola naye bamuyita mukibi ye yategeka sho yasookera ddala gye nakola mu mityana by the way sho yo baatutawanya ne basika nebiga oyo omusimba yogere ya recordings ebyo ye yakwata center we yali awo ng'ayina ekisawo yayogedde mbuyalikumulyango okumanya nga tamanyi taatange taatange ye yali VIP ekanganya emmeeza gye ne baganda bange ku sho gye nasooka okukola emityana n'atunula n'ayagala n'awulira n'ennaku nga baagala babansikambula ku stage taata wange sho gye nakola emityana mu 2000 teyali 2006 mukiri 2006 abantu bayinza okwogera ebintu nisi of course balingawo naye sisobola nabbaga nti taatange oba kiki simanyi kweganga taatange yali nsonga zange kakati ne tutuuka ebyuma ne bigaana okukola omuntu eyandeetera ebyuma ebyakola kale ate ekyo najjukidde she bamuyita Stanley Mubiru muganda wange mwanantatamuntu ye yaleeta player na bikino tutandika okkuba ebyali bitulwisiza nga bigaanye okkubirayo nga naye kwali ku sho ngenda nenyima nesira taata wange taata wange ye muntu eyali proud omuntu owokwegamba ng'agamba nti olwokuba taata we yali atunda makooti nga toli proud of him so ng'ogendayoneza ti obwo busirusi bulina nyinza okubanga na naye bwobosi butuukako kugambe taata wange nga ye first ku mmeeza ye UK ya VIP ne baganda bange bajja ku buli sho ne bakazi nze bamaliza ticket oba ne bazinsaba babano baagadde bajja buli sho gye mbaddeko emitana taata nga abirayo afuna watula tajja kummalako mirembe mbu bakikikino
ajja n'atuula n'alaba shoye n'atambula n'agenda oba n'akubira waliwo Hadija wino mukwano gwe nti Hadija wange mukwano gwange Hadija ayagala okujja ku show tatange yali tabigendamu nnyonnyonnyo era omuyimbi we by the way nga ye gwayagala okugenda okulaba ennyo Chameleon musimye nga yabeera yandoza na Judith Babirye Chameleon ne kiggwa neti ngenda mitala ola ngenda bugenzi ne ngenda ne mikwano gyange nga ne we yafiira mu epo 2013 nali nagenzeeyo ne tusisinkanira mu paaka namuyitayo kugabamu olundaba bamuyita by the way oluusi ayinza okuba bizi ne nyingira bwe mba ngenda mangu najja mu paaka mwensimbi n'avaayo najja ne twogera ne mutuusaako ba wawa alina yali azannya emizannyo gye ne mumutwala kati mbu nze nga tutambula naye n'antwala ne mukafunda nitunwale sometimes naye babiri feka mukafunda akaliwa ku paaka emityana samwea oba Bolista yes kale kanga besi oba sirista naye nga nyimba nga buli omwamanyi era nga buli omu emityana mmanyi ne tutula gye tutudde feka babiri kakati neewalala ewalungi nnyo ewalungi ennyo nga tugenda ng'ayambalidde ddala nga star nga taata wa star kakati gwe era tuula ekifaananyi kino omuntu nga simanyi akuswaza biki ekyo ekifaananyi ekyo kya 2012 oba tunula kino olaba bwe tuseeka bwe tukola ki gwe olaba waliwo ekiri first awo olaba ekiri katomi entebe yali birthday ya taata wange ne tugenda ne mutwala out ne mukolera ka party ka katono kakati omuntu aswaza oba gwe nkola ki oyinza okuseka bwoti n'oseka nga ofenseko n'omuntu labayo bwayambadde bwa banyumye anyway good wano kirana ekifaananyi we natandikira muvisa nenkola eddino lyedduuka lya anko kati nga okakyali kaduuka katono naye nga nkola buli kimu owandika receipts yole emisumaali njagalayo sementi wa 10 mpa omukebe gwa lengi n'owalampayo buli kimu nga nzika ebiseera newa nanjagalira ddala Irene Nambiru wetuina hano kugamba ebintu ebimu nga tebirina namulaba sibira babona kiki kati ojja nakuwulira era bwe bamala okuteekayo ebyo bwe baali tebannabiteekayo mu bividiyo byabo babimpeereza by the way omu ku bo yabimpeereza ndowooza nze simanyi yabyogera sinaba muganda wabwani nze simumanyi ne bampeereza ne babuleza ne babuuza Nicolas kati tukole tutya ndowooza yeetaaga okuswaza kubanga ekisooka taata we ndowooza nga bwe yakola nga atali bwatunda amakooti oba kiki mpozi Nicolas ye mugezi yawebuuzaako yetayogera asirikira eno gwe beebuuza kera ne bamwebuuzaako bulungi ne bamaliriza ne baga esawakati gwe recording ye mubi waabwe yabaada aba abakulu yatwala mama we mukooti nze mumpeeko ebyange kuno ya ne bateekayo saabiwuliza nabimalayo kubanga nga bimanyi bulungi nnyo naye singa kwegamba waliwo ebintu by'okozesa muno ng'ovudde ne kubya ssente buli kimu oyo bwe yali agendeyo gyali essaawa ezo omukulu teyabaana nsonyi kumugamba nga amaze okusaba ticket before nga tandaba nakati balina nina gye nadde ngenda balina ekipapula kye baŋŋambye mbadde njagala omwendere ku intaneti okinkebere kwega buli kimu nakyali muto wano emyezi ebiri abo byaliyo yabi recordingidde nzigere ku intaneti nkebere ekintu ekyo kyanoonya simanyi oba fomu ki tamanyi bya intaneti nga nti gwobeera ku intaneti namugamba esawa ngula bando nengenda ku intaneti nembikebera ekisooka bibyo nze nebyogenda okukola bigenda obikebere bigenda obule bando ziteekeko obyekebere kana nyo kyayogera nange ne wemba namuletedde nga tolungi abala emyezi ebiri nga tamugamba ko thank you nagituteyo bwajja naweza thank you nangambye kikiki thank you just like that kati ebyo nenkoma awo n'amala nanga tiketi nemugaa sirina nangamba jala kesi mukama nayo sirina nanyiga simanyi zonyika kuba era bwe yatuuka eyo nalaba mpereza nga ndaga nti oba yatuusa alya kifaananyi ng'alyanga simanyi alya ebintu byanyiga kati ali bweru ate efamily eri emitugira bi ekikulu nti olaba kyenvaa kwegamba kale abaana mbaagala nnyo its very sad nti obwana buli innocent bato nnyo obaagala kaganoba nti owulira biriko kati ngambo bana babaana aba batozo bye bangamba nga byebabe byakolanga mu maaso gange about my father bana bo bye bayogera ku nze mu maaso g'abaana abo which is not good at all nti famiry yali eno sigirabire naye yandibadde
Simani yo vale ruya tanto por agua mamá voy a mueres ya mueres a school fees es abana ya por aquí dice si ya sobo la mamá se va a vivir también si sobo la niña va a andar por aquí ni nada más que tanga poco zimba ni nada ni nada vio cola van a hacer trips va a ganar nada más o menos por aquí ni nada de cola vivir con nadie cubijá o no cumicolo ya chica jang ni nada o cola o tenga si sobo la niño nadi va a tener yamba nadana angi kuwa bote baina chila ngamba liumba munga manga bo muli family yu na yu nati katuino kwa la chino chino nandi wa den contributing a kechi nene so nina na hivyo vyo nabiyo nina munda hange olipisi ya kati sila vila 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 utoba fako si chitengera ayirini na ayirini waiko inasente tena anzi jawa waiko inasente kwa na kola ango mtu omulala kubanze mfubio kola chenja kala na huwa kole kwa kati bubera kumuno tisiba fako nzina yagala ngo kusoma nzagala sente boba zwa de nibagana esa oyansa suza sente njala kusoma ekikwatagana ku rwadde no kusoma nzirete sente nemzi werayo nituka kusomera lya msenya ya 6 ngata soma nanga aleta bank slips nga nkone mbunji ngata soma ngata genda yo bali bakaya semba kujadi nanga njala kusoma french waliwo kwagala munasa sule ne waliwo kubanti azilina kati zikole wetu tikubanga tozimwade kashi tanda kana azilia nanga ne sasula ba times bigger za french alliance française tiyali nyaro mudi nako ne mbuza nayo soma ti yes ne ne sasula nako kubi tiyali nyaro basa zimwade mungala azilia kati waliwo echo no boyo no nebono nyisante za mno zemanyi chiche ko kusoma chiche tegeza msomie ne ni soma ni ngi de France ni soma ni nkoma oni wana ni nyenkola ka degree kange muchi mu hotel and tourism kuba manchi chitegeza era ndaloza nga okay baba baga wani nawe ndo noto no zenzo ulo kwa na kula ganti ne we yagende dawo like 1 year before nga ngamba kwa manyi kati na mazenja kana nzili munezi mwanira na azilia kugamba ngalieri wano uyu ya dabyo gera kati bungati ubasi yambi it's okay kubange chote bagenda kugamba ati nache nalinko zuba bati chinte chi tichina chichi it's okay chinyambi didara kubanga finally nala bidira kubanga aga abantu abalabi nteko kulabirira oba kuba waliwo abamu nakutunulidda ano n'olyo kutwala mukada gw'oli mu kulabirira abantu mbusimanyi mu bicharity amalalo gajjajjawo gali wali simanyi temwaga kola bintu byonna tebikakata kunza okukola amalalo gajjajja sinti gagudde basimateekeko seminti ngateekeko mu mabonkolaki oli mbu okola bicharity kuwa abantu bakyalo kati n'owulira ebintu ng'ebyo oina foundation nze nina foundation ya bana be mitima barande nze sabanga siba mitima tugeza ko kunyamba bachala kyona kyemba sokola uba nayo bogo sokola no tugata kona yo nyamba abachala bo bali me uba kufuna che bakola barande ya bana be basome na daro kusinga naye kati nja kusaba abali ya basobola kujjo nira kati nchidamu abantu ngoma nyinti oliawe nacho manyi kukulabirira abana kukuza abana nti abana oyogera nabo abana eyatukidwa kechizibu ekityo mwana bamukwata omwana bamuabusing abiki bamukwatirira abantu abakola aka mukola mutya akyogera kigamba ni mwana tebamukuba bamuwuliriza ebintu bwe bityo kagatu agala baba counselors bonna baje abasobola kubanga nayogera nagenda okulaba buligwo oyogera kugamba kino kyambako kino kyambako kino naye tolina gwosobola kwogera naye oyinza byogera bana bakuvumya otema ebigambo oba n'oswala nnyo gwe muna kufunulira abaana balabala kati ebyo byenjagalira ddala tusomeseeko ku nkuza y'abaana tu enkuza y'abaana engeri ki gye tusobola okwogera mu nabaana bw'oba oyina obuzibu n'ebbaawo abaana tebugakwatako tolina kwogerera bintu mu maaso g'abaana tovola muzadde mulala mu maaso g'abaana bo ate naddala oyina abalala ate wagambe data tawoli yakolanga bino kaga waliwo ebintu ebimu abaana mubatuuze tubatuuze tubabulirire nti kino kino baba bawo ekintu ne mutuula ne mumaliriza ensonga naye ddala ddala bantu kubaako ne bivogera nabo abantu bangi bafa lwakwata alina gwagamba kintu n'obeera olowooza kino kibi nnyo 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 oba ndi ddate oba okugamba oba bingi Simba mpologoma ya dembe Irene Nambiru atubulidde nayena story that is part of the story jetubadde tumanyi ku Irene tumulaba ku TV ntugamba kyekyo Irene ni oyogere bikyo bikyusa okolega heading ate yagambye kino byesigambye njogeddeko ate katono nanyo naye era sijja byogera kati awo enkomye ekyo nakyo nkimazi naye okujjako kale kaneme kubanga akanga kubanga kugambye buli kyenjogera nti obona yakola kino mbirina n'okuzira japani yanjigiriza
asobola bipako sizana yakuwise of course ngenda bikuwa kubanga oja kuloyimba kuza nemba njogedde nnyo oja kuloza nemba ntemeregambo kwegana tunuliranga buli kyenjogeranga bakitunulira wano nga bikyenjogera bate bakubuuza obirina mu Japan eri mu Japan naye kati nawe natandika ngaokula bampayiriza kino nabbirwa nvumi omanyi yatulese yaganya okuntwala okuziika ngaate wagambye ddaba notojja kujjayo omusajja wammaluwa tojja kujja bikyebintu bwe bityo kati nenga ngakubaati ampulira nebisabe netandika buli kimu buli agera yes naye njagala owulire gudbo bennyini bwe beeyogerako omanyi nti jje nvuddeeyo tekibadde kiyumba kifuuse kiyumba mami aliwo Achari ya mungereza. Na hii, na chita tata asane mungu. Hebe mkugambi, ato mkugambi baga mba ni mba mpa iliza. Mba wa iliza. Na hii singa uulia uuza. Na kwa wango na pesa uye chagambu wafuma mama. Bibili, na mufuma di. Nuzi abili anti uugambi. Okay. Ivetu ya gama ndia babu kende wango bidi. Akati. Elanda lini ndanti baga menti uwachichi. Elanda ulewe nti mbiteke unga mkugambi kati. Ne mama simuvuma makonze mbulamu bwange simuvuma nkosi mudanga musikola naki naye bwera nabatunuliranga olwengeri ndoza ebintu ebibeera awaka omanyi mu kati kyo kinene nnyo kambereke bwesi kankireke ne bamuvuma ne bamudamu nengeri ojja kulirengeri gye bwo mama o ne bamuvuma abaana be ne bamuvuma ani alibo bagamba gomvu sikikolangako yali mwabulemi babu ulira kitufu kubaba wagenda okulanga buli omwaki manyi ababadde batamanyi bamanyi sogera naye bebuza lwaki koye amanyi naye ngaomboza yakuvuma eki yakuvumidde ki nga takiri naye ate nze mbirina byonna kwogera ku bo okugamba nti abo kati manyi kinoaddala ebyo kati tukuze tutuuse eno olinaakuleetera abasirikale